It is now confirmed over 5,000 plus Ugandans are rotting in jail. Abantu abasoba mu 1500 nga bannayuganda ate nga bano bawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform bali mu kuvundira mu makomera. Ekibiina kya NUP kikola buli kisoboka okulaba nga buli court session tebagimisinga. Waliwo abaasibwa mu Northern Uganda, waliwo baasibirwa mu Western Uganda, waliwo baasibira mu Eastern Uganda, waliwo ne baasibira wano mu Central Buganda. Abantu abamu bavuddeyo okwagala okwewa emirimu ekibiina gye kiri mu kukola. In so doing that, basobole okubanga banafuya ekibiina. Emabega kao Nsereko Muhammad yavaayo n'agamba nti ye agenda awolereze Sauda Madada amugjeyo. Abantu baatandise okumwambalira nga bamugamba nti why now? Lwaki kati? Njagala owulirize omu ku bantu abamanyi Nsereko Muhammad, Patricia Sewungu, nga binkana n'Ensereko ku nsonga ze zimu ze mbadde njogerako. Katukomewo. Temujja kivuga mujja kyevugira mpola mpola naye temujja kivuga live. Bano nyibansimbi za dictator sente y'omusole yakoze amasomero. Omuntu eyazza omusango ng'era it is a well known information nti yazza omusango. Omuntu ayazza omusango lwaki tebamutwala mu kkooti? Ekibuuzo kiri simple, lwaki tebamutwala mu kkooti n'awoza? Kubanga yazza omusango. Why must someone gwe bagamba yatta omuntu ask for forgiveness from the president? Why? Lwaki abasaba ekisonyiwo ddala omuntu lwaki justice yoyo gwe batta yo ebeera erazeewa? I don't understand. Tell me. Then what is the judicial system here for? Kangolole mukatono nanga bwenkutegedde ogedde bulungi mukyala Patricia kibigambo birungi kituufu omuntu atakuyise atakugambye nti njagala kuvaayo yenga alaba nti ali mu mazima bamusibira bwerere gwate lwaki ojja n'okunvisinga nze Patricia bwa Patrick Kakaya simuleka ayogere amale wayo kyanga tumujjako bwe buzibu bwe tulina wano muleka ayogere wabula wa NRM atawabula gwe kakati gwanyingizayo mu NRM yogera omalirize mangu tuli bize bantu bangi bali mu layini kyembadde nkugamba mu Mrs. Patricia mukulwana oba mulyata eribbira temuba muzira nti buli omwe ekkubo ly'anaakwata okulaba nti omusiba afuluma oba nti abeera mu mirembe lyalina okukwata naye gwe ekkubo ly'olimu tonkonviisinga ate kundesa lyange nga siri mumativu n'eriryo kali nolwaki ensonga gyogera ntuufu bo bwe babalaba nti basobola okuvuga emmotoka basobola okusonda ssente oba n'okugezigana basibe ne bavaayo eryo ekkubo tetuligaana era kyova olaba nze omu kubatembeeta ensonga y'abannaddiini ne mwami Nsibambe w'Emawokota South ekkubo lye baakutera tuliwagira naye ate ne Patricia yagamba nga tebannavaayo tubasondere ku ssente n'abaana basome naye ate taba mukyamu kuba gonna amakubo gaganyula muntu ali mu kkomera oba ali mu buyinike therefore ensonga yontuufu njiguze nungi nnyo naye ate n'oli bw'abaaga nti naye alina possible ways asobola okweyambisa okulaba nti omusiba avaayo naye tetuyinza kugamba nti kyakola kikyamu naye teyeetaaga kujja tukonvisinga wano ku TikTok tebatukonvisinga ife bawadde b'amakomera kati kiringanga gwe wooli wano toyinza kuŋŋamba nti sonda ssente kifuba eza sukulu fiizi n'enzikiriza naye nsobola kukukunga ajjirira nze muwulira ajja kutuukawo nsobola kukukunga nsobola kukunga leeta ssente naye nze tosobola kunkunga kujjayo basibe kubanga sinze agenda obbajjayo nze sikola mu kkomera sinze abasiba nate nze nsobola okukunga omuntu n'ajjayo akawumu kaleega. My job is to convince someone to give me some money because someone can say Patricia shon convincing nze abasibe beetaaga okulya ndekandeta omutwalo naye ate tosobola kukonvinsinga nti paati bajjayo abasibe nze nkola mu kkomera abayagala obba negotiatingira ababasiba batugamba babasibira mu mateeka lwaki ate baagala mu kkooti
lwaki baagala banegotiatingira verbally? Teeka ki erikkiriza negotiation ya verbally? Best son. Omanyi abantu babuukira kinarrative oli bamuliramu buliizi eyo n'akibuukira. Takibuuzizza nti kiggwerawo era ogobolola ki? Bagundi mmwe. Mulazeewa wetuli Muwonge. Sebo Wanji ensonga z'abasibe abantu abannabyabufuzi abasinga obungi bwe balemererwa ne bagwa mu kalulu ne balaba nga ekyobugagga kye balina kye basobola okufunamu kasente okusobola okutulaninga emyaka 5 kubanga basinga basaasaanya sente nnyingi nnyo mu kalulu era abamu beevuma n'abalonzi okuba abasirusiru abagwagwa abatabalabamu value n'ebirungi bye bakoledde ekitundu batabawa kalulu kati nga option gye balina yakugenda wa Museveni kwogera ku ebimu ku ebyo nga abasibe nga bebakulembeza ku front balabe nga babayamba okuba nga babafunirayo ku kantu nabo bezezeemu kubanga emyaka 5 sebo mu byobufuzi oba ogenze eyo kasozi ayinza Muwonge abantu bano bonna newe beesibye kuba political prisoners abatali baabwe. Bano abantu bamanyi embeera ya Uganda tebasobola gisurvivingiramu. Batyo okuddayo okubeera nga ba common people. Mbonaabona abantu gye babonaabonamu bya ddwaliro ate nga balaba ne ssente. Omanyi ssente za palamenti ya Museveni ziringa kikolimu. Ovaako bwoti n'oddayo n'ofuuka ng'omuntu atabeerangako parliamentarian. Kati bano batya kubeera ng'abantu ba common people. Tovula basala obuculuppanya bonna at least dictator abalabeyo mu ngeri emu oba endala. Bino byonna ebyabasibe baffe byakwekwasa. Banoonya bwe beerippira Museveni abaweeyo obufu. Naye batusanze tulaba. Ebyo byakutujja ku mulamwa okubanja obuwanguzi bwaffe. Baagala nokudaivatinga tudde tubawe attention eri nga webayisaayo ebyabo bagamba nno teriyo like popularity erimbi oba gifunye mu buti eri bo babeera boyongeddeko ku bargaining tip. Leero mazaalibwa ga pulezidenti waffe era nange nja kutwala omukisa guno mukulisa amazaalibwa amalungi ku platform ya Muwonge era yonna gyali Mukama mutukuumire amuwangaaze asobola okututuusa mu Uganda empya. Tujja kusigala nga tukyali ku mulamwa era oluusi kimulaba tubuzeebuzeemu oluusi ne tuba nga tulimu obubonu sijama tubale twagala kuweereza naye engeri gye twasalawo standinga ne struggle eno tugenda tunoonyayo ko kinaagulira magala sikiini sobola naffe okubeera ng'abaana tubazza ku ssomero tukola tutya so mutusaasire era nga tesaawa eno mukudda ndi mukuyiriba naye atisi nteekawo ali ne tukubaganyako ku birowoozo ebitonotono ne tugattako ebyo gye tuba tukoze naye banniye abantu bakubiriza banne tugende tukole kubanga ekisinga obuzibu mu museeni bwe kubanga oli beega kubanga bwe lwobeera beega oli ne bw'aba alina kinarrative kyavuga oba naawe wennyini nga bakukirisizaamu akameseji kiba kyangu nnyo kyakola kyakukivuga kubanga oba tolina kwesalirawo akasente oba toyina embeera ya Uganda oyaga owulira mpulire enyiga kati oba tusobodde kudda ku mirimu ng'omanyi nti Uganda nga bannafaamu Uganda ekyuse leero banna Uganda luno lulinga lugendo
tutambula ne tutambula sigama nti tugenda duggusa tutambula kyovala nga puleesi oluusi mugituteekako banange Museveni tannabalemerako abalemeddeko banne mulwane mumuggyeko yiririri banne luno lugendo tusenvuddeko kye tusenvudde ate era nga tukkiriza nti tukyatambula tukyasenvula n'olwekyo puleesi ebeere ntono tugenda kuggyako omukulu naye si ku puleesa gye mwagala kati mwabamu mulemeddwa okuddayo okuyiyaayoko kujjamba ettonotono lye musobola otetenkanya kati musigadde waneeno bano bagundi babestisani nkubanja babestisani batandike okuyisaako narrativu zaabwe bansereko bajje babafandinge bayiseeko binarrativu byabwe kati nze muwonge nziruka nenzirayoko kalimu nenjiyayiyaako kutegeera kubansereko wanansangira nga ninamu ekyebiri magezi gobawa buli omu agenda akole no osobola okukola nga bw'odinde mu struggle si katala fanne struggle y'abantu miliyoni 40 balekerawo okugamba nti twalekawo emirimu ne tudda mu struggle bagende bakole twalekawo emirimu gyaffe kakati bannange katugenda kati essaawa osobola okudda kubanga ebyetaago bingi kubanga zikankubireko gya sirineri gyokoma okuba n'ebyetaago ebingi byebizibu by'oba ogenda osisinkana abamu bafuuka babyekwaso bagende bakole mirimu gyazeemu bannaye tukola bwe twogera naye oba ng'olemeddwa ng'ogenda nti nze sijja kukola emirimu gyaffe gyafa sereka agenda leeta narrativu ojyagivuga gundi ani omulala waliwo bangi bano baani ono bansibambi wakuyisaamu eky'ekkumi ng'ovuga kalogeno kakana yakulengero naye we bamuwako ku ssente waziwaako eno abali aido ojja kuba nga tolinaamu za data ogere ti nsereko nsoko nsitonjo kyeyo ekyabiri ajja zikwagamye nti omanye omulama gwe tulina ovuga guno nti nga tuvuga ogwo naye kati wasanga nsereko nga muwonge ali ku intaneti akadata kafunyeyo 5 n'ateekako oba ogenda kuŋŋamba vuga ki mba ngenda nagakuliisa bagenda kuyisa He work offline on election day. Result can be translated. One network is available as INEC Chairman Mohammed Yakubu. Please, is it not the same man that said there that is true? Though even though it can be transmitted, was it not the one used for the last election? Why is it turning around now? Yes, mommy, I told you that they always speak English. Nigeria is a drama ground. Yes, they speak English. He said Mohammed Yakubu. They used to do the mago. He starts saying it can be transmitted. Continue. It's all right. So, like the headline you brought up now, that is true. We've argued this over time. These things can. Bannannyini bwaffe tulina okwenyigira ekiwundu tulabe ng'ekiwundu kino kikala newankubadde tufunyeeko abatuyambako abatuwanirira okugulu naye tulina okulwana tulabe ng'ekiwundu kikala bwe tutakinyiga kukala mazima kigenda vunda kituwunyige kati ffe tulina kusituka oba tusitukidde ku baana basomero batusitukidde ku babooda ffe kasita tufunawo chance we tusitukira buli munnayuganda situka ofuna n'ekipande kyawo nga kinene wandikeko obuwanguzi bwa pulezidenti oteekeko Museveni must go oyongerezeeko n'ebigambo bye ebirala by'oba oyagala okwongerezaako mu kaseera ako owandike nti nze pulezidenti gwe nalonda ali omu Robert Kyagulanyi Ssentamu siinaayo omulala yenna gwe nalonda ono yekka gwe nalonda Museveni atutidde abantu bangi abawambiddwa bangi abali mu makomera ffenna tusituke lumu saawa zino bali mu kunyigiriza ababoodaboda gwe owa wooteeri osenkana ate weerabidde nti emmere gy'ofumba
hoteli wa boda oyo yaji gwasiika chapati ezo chapati zosiika owa boda oyo yazirya gwe owagundi owa supermarket owa boda oyo yakuvuga ebintu awatambuze boda ina wakuyamba ng'olinawo nusuzo 5 nogaa ninamu 5 naye njagala kuvuga kuntukaako wali naawe neebanga ekuyamba kati ffenna tulina ffe tuba tusitusenga ababoda ffenna bannayuganda naye nga ffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba gwe twalonda ffe Museveni tetumulondangako ye atwekakatikako ne byabakama we batwekaka ffe tetubaagalangako era tetubeetaaga ekinyigo owa boda kinyiga nange tewali famire wano mu Uganda omutaliimu muntu alimu avuga boda teriiyo ffenna tuli kimu ffenna tuli omuntu ogwo omu yadduseeko ddala yogera Queen tukuwulira tunaba kubuukako Queen kwoli kwandi anti nze wanendaga sirinaako network tukuwulira kati yino ekomyewo ffenna tuli omuntu omu nga bannayuganda kuba gwe omuzadde ojja kugera gavumenti njagala omwana wange atuuke mangu kundi ku ssomero wa boda yagenda omukuddusiza gwe omusomesa oyagala otuuke mangu ku ssomero munaaye oleme kutuuka ku ssomero leeti era owa boda yagenda okutwala newobeera gwe ow'akatale leero banyigiriza owa boda enkya bajjenyigiriza gwe ow'akatale luli banyigiriza omusomesa luli banyigiriza omuzadde ne bw'obeera musuubuzi ebyo ebintu bw'obisuubula ng'owa boda taliiwo amazima bigenda kuba biremye kuba agenda okubisuubula talina mmotoka mwagenda bitikira agenda kujja nawa boda akusuubuleko byakusuubuddeko abitikke kuwa boda tajja kusobola kupangisa wali motoka kuba emmotoka esookerwako ku bintu ebimu etandikira mu 7,000 kudda waggulu kisinziira distance w'oli naye ate kati ono wa boda ze nja muwaayo emitwalo gyange 2 asobole okuntuusiza wali byenjagala ntuusize Munnayuganda ffenna ekinyiga owa boda kinyiga nange ekinyiga omuzadde kinyiga omugumba ekinyiga omugumba kinyiga n'omuzadde ekinyiga omusomesa kinyiga naawe omuzadde ekinyiga omusuubuzi kinyiga naawe agula kamu kubanza tebagenda genda ngule wali kiro y'omuceere njigule ennusu 4 oba 10,000 njiguze